innovative yiya okamiti kayimba kyakaleka kutta abantu omubabiro akayimba sweet akayimba segwanga obuyimba obufanagana ko bwe buti segwanga obutya naye kati bakwata segwanga yayimba segwanga ne yayimba tebyansala babwana sokoleke onwani yeyerusa ya aha gundi ojo bikanga ko kola singa nalambuze ekigambo kweyerusa kyafuka kivi nalabye momo ye momo ki momo na akola shoki momo 19 mukazi wa Dax Katero nga bakwataganyeko babiri ne munno oli omulala momo 19 wa Dax nga bakwataganyeko ne munne taliko original original yawo kati original bweti yanda kamboze lyana kati olaba chuluchulu oyo namagoye ku momo oli original bogambye ne kamboze kigambo kweyerusa kive bovude ku original sikive naye sikive ko omuntu abasazeewo okuwakanya Katonda kye yakola kyeyamu netugende omwana muwala miss you know kale tugende tutandike oli steady mu ggwanga lya Buganda mulabiseemu Rasta Kizza atunda masada gokka taseera nnyo ate era tayongeza Mukama twagala nnyo kwe kutusindikira omuyaga onakuguza akabanga ko puleyini yo n'obukoola bwo bwonna bw'olidde abumanya nabbi tusaba tusabirako naye muganda afona anywa nnyo puleyini naye ate ffe twagala akyusa anywe kabanga munda ya nnyamwe mwenna abaana munywa bubanga va ku mukulu okutuuka ku muto puleyini yabalema dda yali mukakitamu omuto ye yagenda ku muganga n'abaloga mu gifuuwe yeddize bulungi ebintu kati abaana be baganza waka mwe mwefudde enswera za ku kyalo naye Katonda atalyamira nga bwendi Rasta Kizza mujja kugivaako mukwate nno ne ku kabanga God bless you mu ggwanga lya Uganda mulabiseemu Rasta Kizza atunda masada gokka taseera nnyo ate era tayongeza Mukama twagala nnyo kwe kutusindikira omuyaga onakuguza akabanga ko puleyini yo n'obukoola bwo bwonna bw'olidde abumanya nabbi tusabirako muganda afona alya nnyo obukoola naye twagala ayigene ku kasada munda ya nnyamwe mwenna abaana mutandise obukoola va ku mukulu okutuuka ku muto mwagala bukoola yali jjajjammwe yafa bwe basimbira ku malaalo yali alya nnyo obukoola enjaga neba Rasta Kizza wajali Rasta Kizza mu ggwanga lya Buganda mulabiseemu Rasta Kizza God bless you